the updates online page. Mwebale kubaako, mwebale kubeeranga mugoberera ensonga zonna ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Sharinga itamuno Mr. Update nyingiddewo. Oluvannyuma lw'okubeera nga lunaku lulamba ndumaze ndi mu kusaka. Kati nzize Mr. Update ate mbeeko bye mbategeeza ate n'okukongratulatinga mukama wange President wa Uganda emyaka 20 ng'ali mu bufumbo obutukuvu ne maama w'eggwanga Uganda gwe bayita Babi Itungo Kyagulanyi. Nolwekyo Mr. Update nyingiddewo bwedda munneebuuza Mr. Update aliwa nga ndi mu kusaka. Eno gye nazze kusaka. Era kansoke president wange muweyo akayimba ate then Mr. Update ntandike naye nga president tukongratulatinga myaka 20 ekyo tokiyita kya kusaaga. Emyaka 20 mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ali ne maama waffe w'eggwanga Uganda gwe bayita Babi Itungo Kyagulanyi. Kamba weeyo akayimba then oluvannyuma ntandike. Akakayimba nkaweza president wange then ate oluvannyuma live etandike tukyali ku kisamba luggi then oluvannyuma tubenga tusobola okutandika. Tukyali ku kisamba luggi budde bonna ntandike live sheyali gayita muno ekisamba luggi tugera kubeera nga tukongratulatinga president waffe owa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu olwa anniversary ey'emyaka 20 ng'ali mu bufumbo obutukuvu. Akonkaweereza president wange then oluvannyuma live etandike nkyali ku kisamba luggi. Myaka 20 the presidential anniversary ey'emyaka 2. Myaka 20 the presidential anniversary Mr. Update tukyali ku kisamba luggi then ate oluvannyuma live etandike kisamba luggi tukiwadde eri president waffe owa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu. Antaduka nsanyusa okulaba. Ear to ear smile. The presidential anniversary 20 years. Tukyali ku kisamba luggi. Eweekoledde. Mirembe peace webale kubaayo. The presidential anniversary 20 years.
waliwo mbuuziza Amsterdam ziri ssaawa mmeka? Ziri ssaawa 11 n'eddakiika 3 n'obutikitiki 4. Tukyali ku kisamba luggi, live egenda kutandika budde bwonna. Tukyali ku presidential anniversary myaka 20 ng'ali ne maama Itungo Kyagulanyi. Presidential anniversary myaka 20 ng'ali ne maama Itungo Kyagulanyi. Temukiita kya kusaaga. President waffe tukuyozaayoza, weebale kubeera nga otuuka ku anniversary ey'emyaka 20. Tukuyozaayoza, congratulations. Si kintu kya kusaaga. Ekyo si kintu kya kusaaga. Anti Kaduuka ngambye president bana myaka 20 nange muyozaayoza. Anti Kaduuka bambi weebale nnyo bali ddala president waffe kubeera nga naawe omukongratulatinze. Akayimba waliwo ng'emisapuliti, akayimba kaddemu omulundi gumu then otandike. Akayimba kaddemu omulundi gumu then otandike. President waffe okubeera nga tumuyozaayoza ku anniversary ya myaka 20. Then live egenda kutandikira ku Fred Kajubirumbuye. Nkyali ku kisamba luggi. Ekisamba luggi tukiwadde eri president, then live egenda kutandika ngamba wa update eya Fred Kajubirumbuye, muganda affe eyawambibwa okuva mu nsi gye bayita Turkey. Waliwo ambuuza ssaawa ziri meka Amsterdam? Ziri ssaawa 11 n'eddakiika 5. Uganda eri ahead an hour. Peterson Maganda asanyusa okulaba. President waffe myaka 20 anniversary ya myaka 20 ne maama Babi Itungo Kyagulanyi. Zaina Kyosima asanyusa okulaba bali kubaako mwannyinaze. Ate era mu kisamba luggi mwengendo babulira biki bye nakasaka sofa bukyanaze. Mr. Update Nsase. Eyo kawempe myaka egi egenda kubeera nga London. Tukyali ku kisamba luggi, live egenda kutandika budde bwonna. Ekisamba luggi tukiwayo eri president wa Uganda. Nkaweereza president wange. Bane singa tebaggalawo bivulu olulimba tuba tujja dukolera launch yandibadde Busaabala One Love Beach. President yandimpadde venue ya bwereere Busaabala. Abantu bandibadde eyo ku launch. Ate nange nandiyimbye Bosco 1 ne Bosco 2 ne Bosco 3. Ku launch y'olwo oluyimba kyandibadde eyo Busaabala. Mwana yanyimbidde oluyimba olwo bambi weebale nnyo balire ddala. Happy anniversary the elected president of the Republic of Uganda, Robert Kyagulanyi Ssentamu. Anniversary of 20 years. Temukita kya kusaaga. Gwanga mujje ogamba ki? Gamba ki Stockholm, Sweden. Abantu weebale.
webale nnyo muganda wange Kose Vicious ye yayimba oluyimba olwo. Yayimba oluyimba olwo akola ku Radio Sapienza. Muganda wange Kose Vicious, thank you so much. Wayimba oluyimba olwo bwe tunaba biteredde bulungi nnyo. Tujja kuba ne launch y'oluyimba olwo. Tujja kubeera ku One Love Beach Busaabala. Gye tujja okubeera oluyimba olwo tulunkinge ensi ekuŋŋaane ejjerabe ku Mr. Update of Uganda. Naye nga nsooka okuyozayoza President wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu, congratulations, myaka 20 ng'ali mu bufumbo olwaleero lwegiweze. Era tuyu congratulating ntugamba nti President congratulations, si kintu kya kusaaga emyaka 20, kintu kya tendo nnyo. Myaka 20 tobulira nko ya oluyombo, myaka 20 babi waffe ayongera kunyirira, myaka 20 President waffe ayongera kunyirira. Banange si kintu kya kusaaga. President ayongera kunyirira bunyirizi. Mama babi webale kulabirira President. Thank you so much. Tusaba Allah kusasule musera because omulimo ogukoze bulungi nnyo. President waffe leero abadde mugenyi mukulu ku parliament, abadde balonkinga, naye mulabye President waffe ngali presentable, ayambala n'ogamba nti bannange kiki kino. President, thank you so much. Webale kubeera smart. Naye ng'ebyo byonna babi itungo Kyagulanyi maama w'eggwanga yabikola. Nolwekyo lwaliro ngambye nti mu kisamba luggi katukongratulating President waffe, then ate mu kisamba lugiriro dedi mbatuuseko update ya muganda wange Fred Kajubirumbu ye mawulire ekisofa gennyinawo agava ettake nago njagala gabategeeza. Ekyokubiri onako lwaliro era Mr. Update obwedda nsase emifaliso, nsase kye bayita orthopedic mattress. Orthopedic mattress gye emifaliso abantu baffe abalwadde b'emigongo gye beebakako. Ejo njifunye wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands, nfunyeyo emifaliso 50. Nenfunayo obugaali bw'abalema, obugaali 10. Baganda baffe abafuna obulemu struggle n'abaana baffe abalala obugaali mbulesi. Obugaali obwo mujja kuba mbuluna ku ddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital ku bwereere, kubanga ababunga bidde wano ngende mbugabira abantu. Nolwekyo obugaali obwo mujja kujja mu bupiiki ng'enfunye obugaali 10 nabwo ngenda kujja nabwo. Nfunye emifaliso 300. Emifaliso 300. Manyi wano mu nsi eya Netherlands abadaacho omufaliso bagwe bakako weeks 2 nga basuula. Ate nga emifaliso giba gikyali mirungi nnyo. Kati nfunye emifaliso 300 era ndowooza container mujja giraba ng'esonza awo ng'ejjudde bulungi nnyo. Ng'ejja mu kibuga Kampala mu ggwanga Uganda, nga emifaliso egyo tugenda kubeera nga tutekako mu Kawempe North Hospital. Emifaliso egimu tugenda gigabako Mulago Hospital, ne malwaliro amalala tugenda nga tugagabirako because mingi nnyo mu Kawempe North Hospital tezisobola kujyaawo. Nolwekyo bwe ngiruusa njagabirako ko n'amalwaliro amalala, era mujja kundaba nga ngenda ngaba olw'ensonga egyo mingi nnyo, nange space eyo sigirina. Kitegeeza bwe ntuukaawo ate ngenda gabirako ko amalwaliro amalala. Nfunye Mama Kits 500. Mama Kits ye package ebaamu ebintu omukyala ebimuyamba mu kuzaala. Nolwekyo nfunye Mama Kits 500. Ate n'enkya waliwo abansuubiza Mama Kits era 500. Singa nfune Mama Kits nga 1000 Kawempe North Hospital kiba kiwedde. Nolwekyo Mama Kits zonna akafunako 500, n'enkya waliwo ansuubizayo 500, nazo bwe naba nzifunye era nazo nja kuba mbategeeza. Naye olwaliro nfunyeyo Mama Kits 500. Nolwekyo abakyala bambi abadde babonaabona naddala mu nga package eyo yabayambako mu kuzaala maze okubeera nga nabyo ndobinga. Nolwekyo Mama Kits ezo nazo ndeeta Mr. Updates. Ekirala kyenfunye era nga kyengenda okusembyayo, nfunye CT scan. CT scan eyo Kawempe North Hospital bwe tunaba kugigula. Kiringa ne wano nafunyewo MRI scan, naye katukyali ku process etuuka etya Uganda, ogatteko n'ekimotoka ekya fire brigade kye twafunye, naye kati eno CT scan yo olwedde nsobola kutambula nayo nga nkomawo. Nolwekyo CT scan nayo empeereddwa wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands. Nolwekyo ebintu Mr. Update nfunye ebiwera.
ebbanga we linagwerako lino eryennaku entono nnyo zensigazaayo nkomewo nga tumaze okubeera nga konteyina ejjula. Njagala Kawempe North Hospital tujijjuze ebintu nga tewakyaliwo muntu kugamba nti alwadde agenda Germany, nga tewakyaliwo muntu kugamba nti alwadde agenda India. Buli kimu twagala kibeerewo mu ddwaliro erya Kawempe North Hospital. Kyolaba eddwaliro ndisakira Monday to Sunday, Monday to Sunday, Monday to Sunday. Nolwekyo mu kisamba Luggi mbadde nnyina obbabuulira leero nsaseeki ate n'okubeera nga tukongratulatinga president waffe anniversary ey'emyaka 20, then live kati etandika. Live etandika budde bonna. Live etandikiddewa? Etandikidde ku Fred Kajubirumbuye. Mr. Update njagala bawaayo ku Fred Kajubirumbuye update. Sharinga itamuno mbategeeze biki bipyaki bye naakafunawo Mr. Update. Mr. Update oluvannyuma lw'olunaku olwajjo bwe namiitinze omukyalo oyo gwe mwalabye gwe nabadde naye International Human Rights Coordinator gwe twabadde Madamu Stefano oyo gwe mwandabye naye jjo. Mukyalo oyo atukoledde omulimu gw'amaanyi nnyo ku nsonga ya Kajubirumbuye. Ava kumpeereza wano email nangamba nti Mr. Update ensonga gye wandipotingidde njiriko nnyo ey'okulaba nga tutaasa Kajubirumbuye okubeera nga ava mu buwambe mwali. Mapya akyagaliwo Mr. Update just nkyali wano Amsterdam naye ate ncoordinating okulaba nga ntaasa muganda wange ali ettake. Kyovolaba bino ebintu ebyokucoordinatinga birungi nnyo nti osobola okubeera woolina okola omulimu, osobola okuba woolina okola omulimu. Omukyalo ono Madamu Stefano nayogedde nayo jjo ne muwa ebifaananyi ne muwa amannya ga Fred Kajubirumbuye ne mu playingirayo ku live ezimu nga bwenzi munnyonnyola kuba live jjukira zibeera mu Luganda. Kati Mr. Update nazimu playingidde nenzi munnyonnyola golwange Mr. Update okakasa wazimunnyonnyodde temumanyi mumunzala wonenna munnyonnyodde nagamba are you sure nga munnyonnyola ne munnyonnyola. Era leero abanamawulire ba BBC bava kunkolako interview. Bava kunkolako interview olwaliro banamawulire ba BBC bwe mbadde ngenze ye Den Haag ne bankolako interview. Naye singa banyamba ne baplayinga interview eyo gye nkoze ku BBC mwena mugenda kutya mugenda gamba yono Mr. Update owe Uganda oba ono Mr. Update mulala. Nkugambye mbadde ku BBC njogedde omukazi natukana which post are you holding in Uganda? Namugamba an MP. I'm just an MP. Atidde nnyo abadde talabanga ku musajja afuuwa Lungereza nga temulimu yadde akasaaniiko nga temulimu yadde akataka nga Mr. Update. Madamu Anna atidde nnyo correspondent wa BBC wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands namusanze Den Haag. Musanze Den Haag naye singa banyamba ne babizanya ne bazanya nfuuyo Olungereza nangere netya ekibadaawo abantu bonna omukyala ngenti kati bange bajja kumpaayo program ku BBC World Service nkyale bange Mr. Update tuyina okuyinvitinga ku BBC World Service awe mugenda okutiira eyo njagiranga eyo kugambya awo njagala numya abayaaye bonna bakkirize nti Mr. Update tatudde eyo nja kugiranga nja kusana president antere lwe nabeera ku BBC wabange nti Mr. Update kino otulaze machuwa omuzungu watuko kugambira nti otulaze machuwa ensonga oba ozitemyeteme n'ozinnyonnyola. Munnange mbaddeko ku BBC World Service olwaliro mukyala Ann ye correspondent wa BBC wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands abadde ambuuza ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda kubikwatagana ne police brutality kubikwatagana ne development mu kitundu kyange ekye Kawempe North n'okumbuuza biki bye neetaaga okulanga ekitundu kyange nkikulakulanya. Nolwekyo Mr. Update neerebwa platform kwembadde ku BBC n'entematema ensonga. Era Madam Anna, thank you so much. Eyo opportunity badde y'amaanyi nnyo. Kyovula bannaye Robert Kyagulanyi Center moli musajja nnyo. Eno opportunity Mr. Update ebeera ku BBC nandigijewa. Bantadde ku BBC because I'm unelected MP Kawempe North constituency. Singa sibadde elected MP ate interview ya BBC nandibadde njikola ddi.
Nolwecho president, thank you so much. Chovola boyo mwebaza. Oyo ye kitango wokubiri. Bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mr. Apudeti. Kati waliwo abange Mr. Apudeti. Obadde oyogera ku police brutality. Ate tukulabyo oyina akamwenyu. Ekyamazima omuzindalo gwa BBC sigwa kusaga. Nfunyemu ke excitement yawo akatonotono. Bange ensonga nzitemye. Walabange Mr. Apudeti. Ensonga zitemye otya. Mbaddire mu wano. Bwe mungamba ntuddire mbaddiramu. Ate kyekigana. Ne mu nsonga zannyonnyodde Madam Anne, correspondent wa BBC wano mu kibuga Amsterdam, n'ensonga ya Fred Lumbuye Kajubi nayo ngikonyeeko. Olw'ensonga muganda waffe yawambibwa era naguno gwaka tetumanyi gyali. N'olwekyo ekibadde eno singa bannyamba kuba bange amawulire ago bagenda galaga ndowooza nkya, bayinza okugalaga enkya oba ekiro kya leero. Njagala mutunuulire Mr. Apudeti wammwe mwe bulijjo abazaala walero mugenda kugamba nti tulaba Ssegirinya tulaba mulala. Mbadde muzibu nnyo. Olange Mr. Apudeti olabika BBC wagikubidde winter. BBC saagikubidde winter. Bino bintu byange bulijjo mbibaamu nammwe. Temundaba ku interview awo mu Uganda. Era bwe nkomawo mu Uganda sigenda kuddamu kukyala ku program ya Luganda. Sigenda kuddamu programu yonna ey'Oluganda nga nkomyewo. Sigenda kuddamu kugikyalako. Njagala morning breathe. Njagala talk back. Njagala kati programu za luzungu zokka. Sigenda kuddamu bwe nkoma we Uganda bwenti. Baganda bange Tate Ssegirinya tulinawo wano simanya akabbinkano ebyo sikyajja. Ate Mr. Apudeti tukuyita wano waliwo enkuluze y'ebigambo jangu. Ezo programu sikyayagala. Njagala kati programu za luzungu zokka. Era bwe nzire Uganda baganda baffe aba programu zino z'Oluganda ate kati jangu Ssegirinya tunawo akabbinkano k'ebyobufuzi nkwankubuuza kyeki. Njagala oŋŋambe tukuyita ku Spectrum eya Radio 1 ezo show zengeno tandika okugenda nange kati neefudde Mr. Apudeti nkyuse. Bane munansonyiwa kembadde ku BBC kati sikyayagala ate kati programu za Luganda. Ate kati Mr. Apudeti jangu wano ku live wire bambi mu nsonyiwa ba live wire. Ate Mr. Apudeti anikati okujjako nga nikati mugenda giza mu luzungu. Okujjako nga live wire nayo mugenda giza mu luzungu. Awo nja kujja. N'olwekyo abantu abo mbala bakeyo mu bagambe Mr. Apudeti kati naye yekyanze nange nekyanze. Programu muzikyuse zidde mu luzungu kati obadde ku BBC ng'atodda ku programu za Luganda nga nkomyewo siziddako ekyo kyonze nammwe era temugenda kuddamu kuzindabako. Era munamawulire ankubira which station are you? Radio 1. Which program? Ng'ombuulira talk back awo nga nzija okigera ze programu kati zenjagala morning breathe. So kenzi tunke n'abasajja mugambe nti Ssegirinya yeyeoba because mbadde kembadde ku BBC kati sikyayagala za Luganda ezo zinyini kati nzigobye Mr. Apudeti. Nzigobye tata nikati kuyonga nikati mugiza mu luzungu. Live wire nayo mugiza mu luzungu eyo njagibaako. Programu ez'Oluganda from to don words nzi suspendinze. Njagala kati za luzungu zokka. Atovudde ku BBC nga atodda mugundi. N'olwekyo mbaddeko ne correspondent wa BBC Madam Anne bambi ampadde opportunity nenjogera ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga lyaffe Uganda. Nentematema ensonga president wange ne mwogerako bati Kyagulanyi Ssentamu era nenyongera okukijjayo nti yawangula akalulu ne kanyagibwa. Era ne mbabuya nti mu nsi gye bayita Uganda omuntu eyalondebwa amanyikiddwa bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu. N'olwekyo eyo osawo ogompira mbada sinza butagulekaayo. Walwange Mr. Apudeti anikati kalakata anikati sabula alikati kalakata era tomugenda kati kudda mukunda bayo abantu ade banda be Uganda bwe nkomawo kati mugenda kutandika kunda ba ku front line. Era mu aba front line mbegayiridde mu mbuukingire ekifaawo Mr. Apudeti front line mbereko n'abasajja bwe baleeta. So kentemeteme ensonga mwenna mutye. N'olwekyo kati awo benjagala okukolagana nabo bano abantu baffe programu z'Oluganda kati abo temukyali mikwano gyange. Kati mikwano gyange front line talk back Radio 1 morning breathe NBS kumacha waliwo ne programu endala eya Andrew Kyamagere eyo kumacha NTV morning show ezo kati zenjagala nabo kati bano banga Andrew Kyamagero ba Simon Kagwanjala mwe abakola programu ez'oluzungu benjagala
ezo zokka kati ze ngenda okubaako n'olwekyo BBC nkoze bubi nnyo kasitamadde ku BBC enkoze bubi nnyo BBC munabe babireesa aba BBC kati antu bange Mr. Update atotandise otweyagalirako nedda munange sikweyagala kasitebanga oli wanika bwoti ali tokkirizanga kukola ki kulissa walage Mr. Update BBC reso obuzibu munange on the spot ze program kati zenjagala era mulaba ku moderator wa on the spot mumugaye Mr. Update kati client wo bwe mulaba owa front line mumugambe ofunye new client Mr. Update bwe mulaba moderator wa NBS morning brief mumugambe Mr. Update kati client wo front line kati zo program zange neti ata nikati sabula ate ya nikati kalakata ate live wa ya Mr. Update bambi munsonyiwe kemaze ekintu kiwanika an correspondent wa BBC angambye kati tukwagala ku programu za luzungu zokanganye kuba abadda agezezaako nnyo okunfollowinga ku Facebook n'atunulira ngalabe ebintu byonna biri mu Luganda nga nyina bimuvuunulira nanga no todda mukola programu zaki za Luganda ne banziza mu luzungu n'olwekyo sikwagala kwange naye ndi forced okubeeranga nkyusizaamu olw'okuba nti eno bange kati ko kiguddewo eno koguddewo kofunye ekisamba luggi ky'oluzungu olwa BBC eri todda bwe kitwe kiri era ensonga zonna zijeewo nnyo ensonga ya Fred Kajubirumbu yennyongedde ogiggumiza ku BBC World Service nyongedde okugiggumiza ate bampeeredde ddala obudde era ne bansuubiza bajja kumpaayo show namba ku BBC nkyale bannange olwo olunaku simanyi na kumanya olwo olunaku simanyi na kumanya olange Mr. Update kati programu zino ez'abanoonya zitulekedde banene nammwe mundeke nammwe ezo programu z'abanoonya nzirekedde Isima Kalevu ezo yajjo zigendako nammwe Mr. Update kintu kitadde waggulu ate ng'ogira olange Mr. Update olinga atugobye nedda si malala siki naye munnange abantu bana ba BBC bankoze bubi nnyo kasitantandise programu zino eza BBC nenga nti abambi bantu baffe programu z'Oluganda bambi mu nsonyi kati programu ezo z'Oluganda nzirekedde Isima Kalevu mwami wa Kalevu akeeru yabazibeerako Isima Kalevu abeere mu programu z'Oluganda nga ne Mr. Update nange ndi omu muleke nammwe kintu batukyonoone kintu batukissa mba nkissa levo kati aba BBC banganye programu z'Oluganda ate badde mbadengere banaddamu okumpa omwaganya okuddamu okubeera nga bampa interview yonna ekyo kati Mr. Update ekyo katukkanyiza era kakati abamu ku bawagizi bange mugenda ga Mr. Update naawe otuse munaye mu nsonyiwe nange sandyagadde naye nkakiddwa bukakwa olwa interview gyenkoze ku BBC World Service era ndowooza ebifaananyi bibateredde yawo mubirabye naye ntemyetemye ensonga Mr. Update njogeredde ekibiina kyange ekya NUP omukyala nambuuza NUP eri mbuyinza mu Uganda ne mugamba of course NUP yefuga eggwanga Uganda under the leadership of Robert Kyagulanyi Ssentamu naga are you sure? Yes. Nagogolinga ku Kyagulanyi Robert Ssentamu agenza okulala nga nti asanyukidde pulezidenti waffe bane pulezidenti waffe ayagalwa n'aba BBC ngenzo bagamanga nabo bamanyidde ddala nti kyagwadda ekyo kati ezo programs zimwe ntandika okubeerako Al Jazeera CNN ezo kati zengendo tandika okubaako kintu bane mugenda kunsonyiwa Mr. Update bwe kitwe kitambudde si malala naye nkakiddwa bukakwa ezo nzibalekedde bannange waliwo ekintu lwokita walabange Mr. Update agala ate ffe bashagala munange bashagala mu nsonyiwe abaana baffe bali mu nsi z'Abuwalabu mu nsonyiwe simbubi banange simbubi bantu mbagambe Mr. Update tatulese mbubi sibalese mbubi naye ekintu bwe kitwe kitambula buli budde omuntu olina okuliforminga n'ogenda ng'oliforminga kakati nvudde ku anikati kalakata anikati sabula simanya waliwo bano ababukedde bandijo
bayina program bagita batya muzinjukize omaika program z'Oluganda ngenze nzera simaba bano basegu ya segiri nyampayo ka interview wali wawo banyawo bano bandije yabwe njera bide simanyani bayina program amanyage bazituma simbubi banange kati manyi program z'Oluganda ezo ngenze kati nzera birano zera bireze ziri e Kampala kati manyiza BBC World Service News kati byentandise goberera nolwecho embera bwetyo bweri abali ku the updates online page olwalero mbaddeko ku BBC World Service banange agomanyi ga president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu singa siye nandi tusedde ku BBC kati zunguru bananga abazunguru mu nsonyiwe abazunguru mu nsonyiwe ate Mr Update zunguru ogamba ki bambi mu nsonyiwe zunguru ebyongera kati program ezimu tansano zirabirezo Oluganda munaye kasita omupiira oguwanika bwoti tokkirizanga mpira kukka nolwekyo baba BBC kasita bampadde omwaganyo ogwo bannange si kintu kyakusaaga naye ng'agomaanyi g'abantu singa si Kyagulanyi segirinya nandigenze ddi ku BBC waliwo program ey'abandi jombo kasalabe kya yino nayo bagiŋŋambye wala Mr Update yangendi ate Mr Update ate Ghetto TV ate magaye program ez'Oluganda nzitadde ate nga Ghetto TV program ez'Oluganda from today onwards nzisasipendi nze ne live era y'Oluganda gyenkomyeko kukola yenu live zonna ezigenda okuddako ngenda kuba mu luzungu lwokka banga abantu bana ba BBC bantanudde nnyo point blank awuli ku mutuufu awuli ku kituufu because point blank program gundi ya luzungu point blank okunja kubeerako nolwekyo ekyo kibadde kisamba luggi kyembaddengezaako okubategeeza biki ebiguddewo olwaleero na Mr Update lwaki ensonga zonna nsobodde okubeera nga nzibategeeza nga bwe zitambudde kati live etandise ekisamba luggi kiwedde eyo mbajjeeyo ngenze Fred Kajubirumbuye nga bwe mbadde mbagambye nti Fred Kajubirumbuye musajja waffe yawambibwa kati gugenda mu mwezi mulamba nga Fred Kajubirumbuye tetumulabako era nga bwe mbagambye nti bannamawulire ba BBC mbategeeza ku nsonga ya Lumbuye n'oyo omukyala gwe mwalabye international coordinator wa human rights naye ensonga ya Lumbuye era ampereza email wano ngenda gibatera yawo mugirabe mumanye nti ensonga ya Lumbuye Mr Update njikwasiza manyi awereza email ngajuwereza president wa Turkey because bano bali ku level ya nsi yonna bw'owulira nti omuntu ali ku level eya international human rights mubeva ali kuba international lawyer abayayi bitwali tufunye be bali batuzigidde nti ate international lawyer abali baagala otubba ono international human rights coordinator bano ensi yonna bambi bacoordinatinga era tebalina muntu gwe batasobola kuwandiikira bwabanga waliwo eddembe ly'obuntu erityoboddwa awandiikidde president wa Turkey n'amutegeeza mu butongole omwami gwe bayita Fred Kajubirumbuye yawambibwa olw'ebyobufuzi era ekyamuwambisa kuvaayo n'ayogera amazima okiwulira kuvaayo n'ayogera amazima ku nsi gye bayita Uganda n'ebikulembeza obugenda mu maaso ne bamukwata ne bamuwamba na guno gwaka tumanyi gyali President tukusaba otubuulire omuntu ono ali ludda wa email nagiweereza president wa Turkey wenzijidde wano Mr Update tanaba kumwanukula naye nga yo email emaze okgenda kati president wa Turkey amanyi amaanyi g'abana abantu amanyi amaanyi gaabwe muve mu bino ebyanankani amanyi amaanyi g'abana abantu nti email ngevudde wa international human rights coordinator eba fundamental era ajiwa respect eyekika ekyawagulu ennyo nolwekyo ninda response naye sofa nyinako kopi ya email eyo era emunamwagadde ngenda gibateerako mugirabe nga andazent eri delivered era budde bonna bagenda kubeera nga bamuddamu kitegeeza ensonga tutandise
ensonga tutandise abali mu America namwe musobola okukola kyekimu mugende mba senators bammwe bawandiike zi email nga baziwandiikira president wa Turkey because email ya president wa Turkey already nange Mr. Update kati wano ngifunye mbadde sigiina email gyowandiikako instant message nagifunirawo email ye yennyini entuufu ngifunye wano era ngenda gisharingako ne baganda bange abalala naddala bali mu America mugende mba Senator we California, Senator we Boston, Senator we Chicago, mubawe zi email zino na bongera okuwandiika nga bawandiikira president wa Turkey mbabulira ensonga ya Kajubirumbuye evudde ku level mbadde mugimanyidde kati efuuse international nolwekyo kati embeera bwetyo bweri nange Mr. Update omulimu gwange nange ngutandiseeko sinaba kugenda Turkey weewunye ndi mukola naye nga ne Turkey sinaba kugenda kati awo ku mwaka faananyi bwe natuuka Turkey era omukyalo oyo mugambye ne mugamba nti budde bonna nange gendayo because tulinayo tiimu eriyo naye tesobodde kukola kyeyina kukola kati kinneetaagisa ze ng'omukulembeze nange ennumbeeyo kati we nnumbirayo ng'olwedde email zonna zaatuuka dda ate nga nyina backup eyabano ba international human rights coordinator ate kiba kirala nnyo because backup kati Mr. Update mbanjirina nolwekyo eyo yensonga gye njagadde okubategezaako nti ensonga ya Kajubirumbuye tulina okugirwana ffenna era nsaba yadde ono awandiise era namwe temulina kuzikiza ngenda bawa email eno ngenda gibateerako wano ku page mwenna mubenga musobola buli asobodde wandiika naye kyandinyumye nnyo nga email eno ngibawadde Mr. Update ne mugiwa basenators bammwe abali naddala mu America mulinayo basenata abo bansonga nnyo waliwo senata tulimu ennyo we California seneta oyo mwagala nnyo we California linnya lye ndyerabidde amanyi seneta we California munzijukizeeko twamumiitingako ne honorable zaake seneta oyo wakabi nnyo waliwo seneta we Boston oyo naye wakabi nnyo seneta we Chicago naye wakabi nnyo seneta we New Jersey naye wakabi nnyo baseneta abo njagala mubawe email eno bawandiikire gavumenti y'ettake bonna bawandiike nga bawandiikira president wa Turkey mbabuulira mazima olutawo tujja kulugusa era email eno ngenda gisharingirako ne baganda baffe ba coordinator baffe aba diaspora coordinators aba national unity platform nabo bangere okuberanga message eno bagitambuza because twetaaga Fred Kajubirumbuye abenga asoro okuberanga anunulibwa lwe lutalo kati lwe tuliko Mr. Update nange situdde twetaaga muganda ffe kumununula banange ekintu kye bayita mwezi mulamba ng'omuntu temumulabako temukiita kyakusaaga nolwekyo omulimo Mr. Update ntandise okubeera nga ngutambuza tuyina ba MP be UK MP be UK abo bakabi nnyo UK yo tuyina ba MP abakabi mwanyinaze Patricia Sewungu ngenda kusharingirako email eno aba MP be UK nawo nyambe ogisharinge nabo babenga basobola okubeeranga bawandiikira president wa Turkey because kiri confirmed muganda ffe Fred Kajubirumbuye akyali Turkey ewaliwo ngambye senator we California tulimu ngantonoka mwagala nnyo senator oyo bamuyita senator we California bamuyita Siman I think bamuyita Siman oba yoyo mu collecting mu Mr. Update bamuyita Siman waliwo senator we California gwe twamika yoyo ndowooza Simani wakabi nnyo atulimu nnyo era oyo mutuusaako ensonga bane baseneta abo balina amakulu g'amaanyi nnyo baseneta email ng'eva wa seneta addinga value ku struggle yaffe ey'okununula Lumbuye email ng'eva wa international coordinator human rights addinga value ku muganda waffe Fred Kajubirumbuye okubeera nga tumununula mbabuulira mazima nolwekyo nolutawo tujja dwerwanira ffeffekka ate tujja kulugusa because kyetuliko kyakulanga muganda ffe tumununula muganda ffe embeera emunyize nnyo tetumanyi mbeera gy'alimu tetumanyi kiki talina musango nga nange bwe bankwata Mr. Update ne banteeka ekitalya ne mmala eyo namala ekitalya kyenkana ali myezi emeka
gwali mwezi gumu nengenda okuveeyo nga Mr. Update mfunye ne Rainy Bofface. Eno Rainy Bofface yava Kitalya nenga bagenda okuntwala ekitalya nga Mr. Update nyina akasusu kange kalabika bulungi nga ndi musajja munyirivu ne Rainy Bofface najija Kitalya kati nyina kala nyina mu simanya kachungwa nyina mu chocolate nyina mu kakobe nyina mu daka bulaka nyina mu bulaka nyina mu chi mbabulira mazima kala zenyina ne Kitalya we nagira ebbanga lye namalo jasiri amwezo ne olo muganda affe Fred Kajubirumbuye nze sali bwenti ndi wakataketake era katoli wabanoonya asowana okumbulwa kwa kati bakulagirira Mr. Update nolino mubuza nti afanana atya nti Mr. Update musajja simu wanvu nnyo medium naye afanana atya nti oba kataketake oba brown oba bula kwegamba description esobola okulema. You may fail to describe me. Eso osobola okulemwa. Oli wagamba nti describing a Mr. Update kalaye, you may fail. I'm telling you, this is reality. Nenga nagenda siri bwenti. Unaga, you describe Mr. Update wakala chi. Eche chibuzo kisobola okugwa. Nenga nagenda ndi musajja nga sirina tabu yonna. Nga bantu wale Kitalya. Nentuuka eyo munebu enfaanana. Kakati bwenga tamune muganange Fred Kajubirumbuye nga bamusibira ku mawanga. Olabanze bansibira wakana embeera bwenti naye olwo Fred Kajubirumbuye gwe basibira ku mawanga. Nolwekyo tulina okulwana mugana ffe tumununule kyovulanze Mr. Update nkoze kyenyino okukola nammwe abalala tubasaba mukole kye muyina okukola tujja kumununula Fred Kajubirumbuye. Tewali kigaana bino tukisobola bulungi nnyo because oyo munnaffe olange Mr. Update kituufu oyina Rainy Bofface. True story. Nolwekyo yembeera egenda maaso abali ku the Update online page twongere okusabira mugana ffe Fred Kajubirumbuye abenga asobola okuva mannyo g'empisi naye nga nange situdde nammwe abali eyo temutuula twongere okulanga muganda waffe tumusabira abenga asobola okubeera nga ava mu mbeera eno gyakola ki gyalimu naye ng'embeera bannange si nnungi n'omulundi n'ogumu olw'okuba nti Fred Kajubirumbuye okuva lwe baamukwata mbabuulira embeera etukaabya bukaabya kyova olaba ayuuyo waliwo aleese bannange ekiriwa waliwo aleese Rainy Bofface naye nga Mr. Update nali bwenti saali bwenti wenda nammwe mukimanyi kuvula tulina okulwana munnaffe ng'akwatiddwa tumununule. Eyo yensonga gye mbadde njagala okubategeeza ekwatagana ne Fred Kajubirumbuye nti Mr. Update mulimu gwange gukola nammwe mukole kye muyina okukola twongere okulanga muganda waffe tumununula. Twongere okulaba nga tukola ki tumununula. Amaanyi tugalina bulungi nnyo agasobola okubeera nga tununula Fred Kajubirumbuye. Nolwekyo baseneta abali mu bitundu ebyo bye mbagambye mwongere okutuyambako ku lutalo luno. Baseneta mbagambye abe California Chicago wa buli seneta wo waali mutuukirire mbagambye mu UK tulinayo ba MP abakabi abaze batubeereramu ebbanga lyonna ba MP abo nga bawandiikidde president wa Turkey ensonga abagiwulira bulungi nnyo nolwekyo baabagasse eddoboozi eryawo omukyalo ono awandiikidde president wa Turkey nabo babagasseko eddoboozi lyabwe kuba email gye zikoma okujja ennyingi president ayongera okumanya nti ddala waliwo ensonga abantu baffe ebaluma ekwatagana ne Fred Kajubirumbuye. Ndi musanyufu nti waliwo page ya president wa Turkey eya Facebook buli lwateekayo ekintu ensonga mugisoosowaza bulungi nnyo bannange ekyo mwebale nnyo mwebalire ddala kuba president wa Turkey ayina page gy'akozesa eyiye ya State House ateekayo byataddeyo mweno wansi comment ne mugamba Fulirumbuye Fred Kajubirumbuye Fulirumbuye. That is a good move. Eyo move nungi nnyo era mbebaza mwebale nnyo mwebalire ddala. That's a good move. Nga temuyombye na muntu yenna temukanye na muntu yenna eno gundi y'okununula Lumbuye tegenda kubeera nti oba y'amaanyi oba yaki just bwongo eno bato ya bwongo okununula Lumbuye. Ate muyina okukimanya ne president waffe mu struggle y'okununula Lumbuye tatudde ne akola
mpola because sajja kujja live abagambe nti kati ntuuse wano aha president waffe ebintu byabikola mpola mu kimpowooze era mwebaza president webali nnyo balire ddala alinaffe mu lutalo luno akola mpola mu kimpowooze ne secretary general waffe Lewis naye akola mpola so eno struggle gye tuliko ne bakama baffe batuyambyeko nnyo eno struggle y'okununula Lumbuye tegenda kubaamu ttiya gas bali bamanyi bantu bagenda kweyiwa ku kkubo bekyange twagamba no okununula Lumbuye tugenda kozesa peaceful means okubeera nga tununula muganda waffe Lumbuye era ze tukozesezza okulanga muganda waffe oyo tumununula n'olwekyo nange wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands wendi nsobodde okubaako omulimu gwenkola mu kulanga muganda waffe tumununula mu ngeri y'emu oba endala namwe mukole kye mulina okukola mbabuulira solidarity is power nga twegasse wamu tetusobola kulemwa nsonga eno tetusobola kulemwa kye tulina okukola kwe kubeera nga tetuzikiza ensonga eno kujoogerako kubanga ebintu bingi bigenda kujja bitudiverting twerabire Lumbuye ebintu bingi bize tubidiverting twerabire Lumbuye tetulina kumwerabira munnaffe oyo kubanga naffe oyo twafunanga ebizibu nga tubeererawo waliwo yankubidde essimu nanga Mr. Update ensonga za Lumbuye wandibadde ozivaamu kubanga ensonga ezo zigenda kuleetera obuzibu munnange baamukwata ali mukomera nze bwe bankwata ne ngenda mukomera nze nga bannwanirira bwe babanga nze bannwanirira ate lwaki nze nsirika waliwo yaŋŋambye Seggirinya biveemu tukwegayiridde munnange biveemu Seggirinya omusajja muleka atobe n'ensonga ze tekisoboka munnange sobola bivaamu olw'ensonga Lumbuye yize Ugandan Mr. Update amwe Ugandan n'olwekyo ekikwata ku Munnayuganda kiba kikutte ku Seggirinya anaataka to one of us anaataka to all of us ekinyigiriza munnaffe omu mu struggle kiba kinyigiriza ffenna that's why ensonga eno sobola kuzivaamu ne waliwo abange giveemu Mr. Update ensonga eyo giveemu gireke giveeko awo mbeegayiridde baganda bange ensonga ya Lumbuye sinna bwe ngivaako okujjako nga ngivaako nga mulabyeko nja givaako ng'ali free naye nga tannaba kubeera ng'ava mu mikono gy'abasajja tetusobola va ku nsonga eno kyobola baganda bange ab'ettaka ennabagambye muveeyo mudiikire yalinge teolutalo lubalemye ffe tuyingirewo nga badde njala substitute tulwana olutalo tujja kuluggusa baganda baffe ab'ettaka ekyo nakibagambye saagala nzijja mutandika okwekwasa tuba tugenda kigusa Mr. Update najja n'abitabula manyi abantu abayina enkola eyo wamanyinaze babiri Rehema nkulamusizza babiri Rehema webale nnyo webalire ddala nkwagala nnyo ali awo Boston mu America babiri Rehema nkwegayiridde mugende ewa seneta wafaawo wa Boston seneta oyo namulaba atulimu nnyo ate ne meya wa Boston naye atwagala nnyo meya wa Boston ayagala people power so n'olwekyo babiri Rehema kwatagana awo ne ttiimu meya waffe wa Boston mugende mutegeeza ensonga ne seneta naye mutegeeza ensonga tiwaliwo munnaffe Munnayuganda munnaffe eyawambibwa bamuyita Fred Kajubi Lumbuye n'okutuusa olwaliro talabikanga mbabuulira mazima leero Lumbuye gwe bawambye enkya bagenda kuwamba Mr. Update oyo yaŋŋambye nti Seggirinya biveeko bireke ebya Lumbuye munnange enkya bagenda kukwata nze nga sina ddoboozi Lumbuye bwe banaaba mutadde yajja okunjogerera ffe mu struggle bwette bwe tukola bwe bakwata munno bwe bakwata munno nga omwogerera nga mulwana olutalo nga bamuta ng'ate enkya bakwata gwe Seggirinya nga nawe bakuyamba bwe kiri because bw'obeera incarcerated oba toyina ddoboozi eddoboozi baba liggalidde kati bano abasigadde ebweru be bakulwanira sharing live video eno njagala etuuke ku oyo ali ku live eno eyabadde ngamba nti Mr. Update biveemu mune sijja bivaamu sijja kubivaamu kwa Lumbuye drones bwe bali bamukwata drones ezo nagezaako nembanga kati nze nzikontrolinga lwakuba ekizibu kye nafunye ku drones Lumbuye ze yandekera amawulire zigampaleeti aji nserekala Fati Munnabombo nkulamusizza nnyo nze zituukako leeti ye zaamuwanga first hand information ne drones zigenda okujja zijja update simanyi lwaki oba yali ziprogramming atya naye nkyalemeddwa drone ezo ziprogramming obulungi zibenga zimpa first hand information kati zigenda okujja zintegeeza ensonga ng'obudde bugenze ngenda okugira bwenti ng'ate mbiraba mu mawulire
kati ye problem gyenfunye drones zijjaleti ewa Mr Update naye ngezaako nango okulanga nzi programminga zibenga sobola okumpa first hand information lumbuye watali amawulire agagenda maaso mbenga nsobola okubeeranga nga batuusaako nolwekyo drones tukyagezaako kulanga tuziteekamu ka speed zibenga zisobola okubeera zintukako mangu naye kati azitoko nawo zirimu ka speed governor kwe twagala kaveemu zibenga sobola okubeera zintukako mangu mbenga amawulire nga bawa agaba gakagwawo immediately nga temunaba nagalaba wantu wonna nolwekyo yembeera egenda maaso twongere okulwanira muganda waffe naffe Mr Update banaye mbabulira situdde mu nsonga eno kyovolaba bwenkola lobbying eno gyendimu nensakayo kino nensakayo kiri nensakayo kino ngate ensonga ya Lumbuye njiddako kubanga antu ambali bamanyi nti Mr Update kati kagenze okuleeta gundi fire brigade na ambulance ne gundi ne basi ya Kawempe North bino bya Lumbuye abivuddeko sisobola bivak ebya Lumbuye munaye guno gwe mulamwa kuno gwe mulamwa twagala okulaba nga mugana ffe Fred Kajubi Lumbuye tumununula ave mu buwambe mwali nolwekyo tetugenda kuzikiza paka ng'ayimbuddwa nsaba ne baganda baffe bonna bwe tukola live zino bambi omusajja temumulekerera feffe kaffe tusobola okulwanirira Lumbuye ate mbabuulira the power of internet tesobola kulemwa nze internet eno abasajja bwe bazze nga bankwatamu mbadde munwanira nali ekitalya osiwa ekitalya nangamba nti Segirinya abaana nga bakulimu nnyo abaana nga bakulimu nnyo nga bakulwaniridde nnyo bambi mwanjije ekitalya lwe bankwata nalufeenya ne bantwala mwanwanira nenve nalufeenya nze amaanyi ga internet nga manyi bulungi nnyo kati internet okuva lwe yajja tetukyetaaga kubagana na muntu ngumi ffe tulina kujja wano ku internet wekigwera because ne Lumbuye go bakwata wa internet wano wekirina okuggwera ekya Lumbuye kya internet era Lumbuye ajja kuvaayo mbabulya mazima ku lw'amaanyi ga internet mwe kyemulina okukola butazikiza nga tulwana ku nsonga eno eya muganda ffe Fred Kajubi Lumbuye era n'abamuyina mbasaba mumute unconditionally mumute kubanga muganda ffe taya tabu mumulanga bwemage mumute temulina nsonga lwaki omusajja muli naye ensonga nyingi nnyo zinyiga eggwanga Uganda lwaki size muteekako amaanyi olwalero ab'ekijambiya bafuusa ab'ebijambiya mu kibuga Masaka batema abantu buli lunaku ab'ebijambiya abo okumanya bajoozi bajja ne bawooninga ne bagamba enkya tugenda tema omukadde wa wano ssaawa 7 ogw'ekiro abantu ne beekubira enduwu ne bagamba poliisi bannaye batuwooninze bagenda kujja batuteme poliisi netafaayo abajja batiimu bijambiya ne bajja ne batema abantu amazima ga Katonda mu ggulu abantu baffe abakafa mu ggulu eta Masaka bangi agamaanyi ge mumalidde ku Lumbuye lwaki togaba ab'ebijambiya kubanga ab'ebijambiya batufuukidde ab'ebijambiya abantu baffe okubamalawo obumazi ne kati amaanyi n'ogamalira ku Lumbuye atalina musango ab'ebijambiya n'obaleka nga bayinaayina buli lunaku batema batta omuntu tebalekaawo kintu kyonna tebatwala kintu kyonna bajja ne batema omuntu ne batatwala yadde enkoko ne batwala yadde ente ne batatwala yadde ssente ne babirekawo ne batambula ne bagenda omuntu ne baleka nga bamusse kati olw'okuba nti mu kibuga Masaka gyenva Mr Update gyenzaalibwa mpulira bubi nnyo okulengera abantu waffe ng'omusaayi gwabwe guyiika emisana ttuku agamaanyi ge mutadde ku Lumbuye mugateeke kuba ebijambiya bali e Masaka osanga ebijambiya kati singa tebiriiwo agamaanyi ge mutadde ku Lumbuye n'ogassa kuba ebijambiya nakubbiri baba mubaza okubakwata naye amaanyi mugatadde ku musajja watatalina tabbu ab'ebijambiya bali eri batema bantu e Masaka eyo nyinayo senga wange nyinayo baganda bange ndi ku bunkenke buli bankubira n'engamba bakati abatemu balumbyeka era kyenjagala okukola njagala kati kubajjayo because Masaka katekyali safe ab'ebijambiya bagyetoolodde ate seba abasajja bo bajoozi bajja ne bawooninga n'okuwooninga ovanga ku muntu awooninga n'amala najja n'awooninga n'amala najja naye ekisinga okunnuma bwe bawooninga abantu badduka ne beekubira enduulu ku poliisi tefaayo etunula butunuzi kati ate poliisi n'emala nejja enkya nga ezze n'embwa zino eziwunyiriza ne bajjawo mayiti ne bagitwala kati waliwo omwana annyumirizza ekyagudde Masaka gy'omukyala gwe baatemye basooka ne bamuwooninga tugenda kujja tukuteme omukyala yeekubira
endulu ku polisi y'ebisanje. Polisi y'ebisanje teyafuddeyo. Ne bajja ne batema omukyala ne bamutta. Kati polisi y'ebisanje ku macha kyekoze ng'ewendula abasirikale ewendula n'embwa zigende ziwunyiriza abatemu bakuttewa. Batutte embwa nga n'enjala egiruma. Bwe batuuse embwa nga bagiteeka wano omuntu we bamutemulidde nga batembwa etandika okutambula egenda etambula. Waddewo omukyala emmanju eyo ng'oyisiza enjumbu nga 8 abadde asiika nnyama. Embwa bwetuuse ko yo omukyala asiika ennyama nedda ku ntamu bweti nejjayo olulimi. Ne bagamba ono asiika ennyama yatemudde kiki? Kumbe embwa enjala egiruma. Baleeta n'embwa ewunyirize yatemudde nga n'enjala egiruma. Kati embwa bwetuusa awo mbu nesokolayo olulimi etandise kukomba busupu buno obuli ku ntamu emabbali. Bale ebintu bya Uganda bannange. Ebintu bya Uganda byonna bifu. Olesa embwa enjala egiruma. Kati mubadde banansana okwekwasa oyo omukyala asiika. Kyoba olina olukwe lw'omanyi n'abagamba bannaye embwa yino mulaba eyagala kulya nnyama njala y'egiruma. Batutte embwa nga n'enjala egiruma. Nenga omukyala bamuwonize nagenda yeekubira endulu bakedde n'embwa bagitutte egenze etambula etuuse ku mukyala asiika ennyama esokodde busokozi lulimi bweti ng'etandika kukomba busupu buno bw'emabbali. Buzu kandi bagamba kale abantu bawo ne bagamba ono omukyala asiika yatemudde. Kumbe embwa kati oleeta otya embwa ewunyirize nga yo yennyini njala. Bane nze sinalaba nsi eringa Uganda mazima ga Katonda mu ggulu. Okumanya ebintu bya Uganda bifu. Nze natya Uganda nfu. Olumu obumese bwajja ne butusingako ewaka nze ne mama Nagirinya. Mama Nagirinya n'angamba Mr. Update omese buno nga butusumbuwa nnyo. N'angamba mama Nagirinya tugule obutwa tubuwe obumese. Nga tugula butwa nga tutega bumese. Kumbe twagula bigimusa mu kifo ky'obutwa. Kati mu Uganda ng'oyagala ebigimusa ate olina kugula butwa. Bw'oba oyagala obutwa ate ogula bigimusa. Tugenda okulaba otumese otubadde otutono ziddamu tuyitako nga nnene ziri nga nsomba byuma. Mama Nagirinya n'angamba nti wayi twagula bigimusa ate mu kifo ky'obutwa. Ebintu bya Uganda biri vice versa. Uganda ebintu byonna biri vice versa. Zigenda okuddamu tuyitako nga nnene bwe ziti. N'angamba nti ate obwali obutini ate emmere gye twabuwa. Nkugambye nga n'okutusamba zitusamba olwo nsanyufu. Ebintu bya Uganda bizibu nnyo. Odidde olesa embwa enjala egiruma. Gwe weewuunye e Kampala omuliro gukwata kyovula Mr. Update nafunye fire brigade wano gye nalobinze wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands. Okubira fire brigade ng'omuliro gukutte. Ne bwo bakubira ba fire brigade si be bajja ate abatiya gasi be bajja. Bwe batuuka ne bagamba ati bw'otukubire tumanyi waliwo abeekalakaasa kale katuddeyo emmotoka y'amazzi ejje. Ne badduka emmotoka y'amazzi ejje. Bwe bagenda emmotoka y'amazzi bw'ejja ejja nkalu. Ne bagamba nti ate amazzi temuli. Twete tumanyi nti amazzi temuli. Egenda okuddamu egende edde eteekemu amazzi edde ebintu byonna bisaanyeewo. Uganda bwetyo bweri. Kyovula nagende nti katemba waabwe mukooye n'ensalawo ndobinge ekimotoka ekyaffe ekya fire brigade ekigenda okubeera nga kizikiriza omuliro mu ggwanga lyaffe lye bayita Uganda. Bw'okubira nkugambye ey'amazzi eya fire brigade ate yatiya gasi yejja. Kati bwe tumanyi mwekalakaasa nti fe abakubidde nti ebintu bijja ate motoka yatiya gasi yezze ti kale katuddeyo ey'amazzi ejja nkalu. Egenda ojjira bwetedde ng'ebintu byonna bisaanyeewo. Kyovula nagambye oyo katemba mukooye Mr. Update kyengenda okukola kiri ekintu kimu katufune fire brigade eyaffe tugireete. Era fire brigade eyaffe ntugireeta. Ate ey'amazzi bw'ebezze in case emmotoka ey'amazzi bw'ebangezze in case ngezze amazzi basena wali mwala amazzi agazikiriza omuliro gabaamu content gye bayita carbon dioxide yeyamba omuliro guno ogukonda esinga. Omanyi kati kembadde mu Amsterdam bana basajja bazikiriza omuliro bampaddemu koka training. Omanyi kino ekimotoka ssebo kye bampadde balina osooka kikusomesa. Kati yo Uganda amazzi agazikiriza omuliro bagenda wali ku mwala gwe bwayise ne basenaawo. Kati amazzi ago omuliro nga gwaka nga gw'amaanyi bw'ogayiwamu ate gabanga mafuta.
Kati ogenda kulaba bayiwa amazzi ate we bongera okwaka. Nebane ebintu bya Uganda yonna nogati babine ebintu babimanyi bagenda wali sebo ogenda kulaba ekimotoka ky'amazzi ekizikiriza kitadde pipe wali ku mwobe bwayise. Uganda wayo babalina gye bagenda ozimba obaki kumbe kina kigendo zikiza aga amazzi sige gazikiriza omuliro. Amazzi agazikiriza omuliro gabamu content ya carbon dioxide yayamba omuliro gulyo gukondensinga ebyo nabwe enkoma weraba abasajja bazikiriza omuliro ngenda kuba bwa mu training mbasomese bye bintu ebimu ebituleeta wane bitutambuza kyola president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu webale nnyo webalire ddala bino Mr Update kati nange byenjize natengera kujja mbisomese hari mune olaba yiwa amazzi ate omuliro gweyongera bweyongeze weba yiwa amazzi omuliro gweyongera bweyongeze kyovalanze ebintu byabwe nabikoye nenga katufune ekimotoka ekyaffe nga amazzi ne bwe gatabaawo kisobola okukozesa content ya carbon dioxide nekizikiza omuliro because eno mbazungu amazzi ate bosige bakozesa gero okulaba webafuwa weguzikira webafuwa weguzikira kyovala emotoka eyo ngenda kugirete era yegendo soka mu ggwanga libayita Uganda okubeera ng'eyambako abantu baffe mu ngeri emu oba mu ngeri endala nolwekyo yensonga lwaki Mr Update songa zino njagadde nzibategeezeeko nti ebintu byaffe bye Uganda bintu bya gete nnyo ekintu kye bantaddeko amaanyi ate si kye bateekako amaanyi notunuulira amazima ga Katonda muggulu ku kitemula abantu ekigenda mu ggwanga Uganda naddala mu guleeta Masaka naye ng'amaanyi ogatadde ku lumbuye banange enkola yabwe enkanya bandi badde basooka kutaasa kiri ekitemula abantu ekigenda mu maaso lumbuye musajja watu atalina musango n'omuleka naye amaanyi ogatadde ku lumbuye omutaddeko ssente okoze buli kintu kyonna nolwekyo eyembeera gye tugezaako okubeera nga tulwanyisa mu ngeri emu oba endala mwanyinaze Tami yankwegayiridde munyambe mugende mu meeting Senator we Boston mumutegeze ku nsonga ya lumbuye oyo mwanyinaze Tami ya Gatete aliawo Boston mu America mugendeke wa Senator ne meya wa Boston oyo atwagala nnyo mumutegeze bambi ku nsonga ya Fred Kajubirumbye ne email ya president wa Take ngenda kujibawa mungere okubeera nga mugitambuza Gokumanya bintu bya Uganda bizibu nnyo mujukira bulungi nnyo enkola ya NADS program aba basajja bajjanga bagamba bagenda bagabira bagabe mwanye ezendokwa bagabe bitooke ebyendokwa Mr Update bino abantu baffe byekaddugala be bagala ebyobwerere nga bajja bafuna ebitooke embu byandokwa nga bino ebitooke bibadde wabisaawa nga basimba bire ebitooke ebyendokwa ekitooke kigenda okula kyasangako omunwe gumu ate nga mbidde osaye ebitooke bye byonna bino baleese nti bya NADS ogenda okubisimba osangako omunwe gumu ate nga mbidde ne batuwa kasooli kasooli ne bantu basaawo oli kasooli waabwe babadde naye ne basimba ono kasooli ow'embala empeke emwemu gy'osangamu that's why Masaka mu byobulimi yagwa it was a deliberate move okulanga Masaka esaanawo mu byobulimi batukola batyo bamala batuletedde mbu obusaanyi simanyi obusaanyi obufulumawuzi abantu nga balunda obusaanyi bwali ebitooke byonna ne buli emwanyi byonna mu Masaka byonna ne bimalawo bintu bya Uganda ngo balina ekintu kye baleese kigenderere nnyo kibaamu ekiba kikyekwesemu mbabuulira mazima bintu bya Uganda byonna mu bigenderere nenga lwaki Masaka bwetyo ne tuswanawo bwe tutyo walange Mr Update Fire Brigade bagirinze wana ba URA bagijjeko omusolo ne banaye olunaku lubagenda okujjako Fire Brigade omusolo egenda kubeera panchidde mu Uganda mugenda kulaba omukono gwe guseka nindo wa URA yenna ajjangamenti Mr Update tuweeyo emitwalo 5 ja Fire Brigade nga bo bayina zikajambiya nga muliro gwonoonye ebintu by'abantu tebawufaayo mbabuulira mazima bagenda kulaba kye bayita bato ongambe nsasulira Fire Brigade egenda kubeera panchidde omukono gugenda kuseka wakati wa Mr Update n'aba URA because emotoka nga ambulance Fire Brigade ezo emergency vehicles zonna zandibadde nga ziri taxi free nga tezigibwako musolo neguweewunye mu Uganda ensi yaffe noleeta ambulance tebagasasula omusolo
noleta fire brigade bagasa sasula omusolo njagala mbabuulire mazima bageze bagambe ti Mr. Update sasula yadde emitwalo 5 mujja kola kye bayita omukono gwe guseka ekyo tugenda kukikkiriza ndobi nze ndeese kuba boy bajjeno balobinga motoka za tear gas balobinga zipatulo balobinga masasi balobinga mundu nze ndobinze fire brigade ngongama nsasula omusolo banage ayayeye awo mujja kukakasa o is Mr. Update kolo lunaku ejja kuba panchidde mukono gujja kuseka ne bamala banganti leta mitwalo egi 5 kintu ndese nza bakimpadde bakimperedde bwerere atonga amansasula omusolo ngansasula gwaki nolwekyo njireta ate tayina kusasula yadde nusu 5 because these are emergency vehicles ezina okubeera nga ziri tax free abantu baffe era kyovola banti nsi yaffe eyo tekula omuntu agenda mu America nagula motoka dola omutwalo gumu ahera muganda nti sasula omusolo dola emitwalo 2 ng'ogireete Uganda olwo eggwanga lyaffe linaakula litya eggwanga lyaffe linaakula litya mazima ga Katonda mu ggulu omuntu emotoka agiguze mutwalo gumu ogwa dola ayina omuganda sasula emitwalo 2 egy'omusolo yensonga lwaki eggwanga lyaffe lize nnyo emabega nti omuntu singa Uganda yali ebintu kati ng'ebyo ebiva oba motoka oba oli alese firiji oba oli alese ki nga kijja nga omuntu akireeta mu Uganda nga mukijjaka omusolo mutono nnyo singa naye motoka ebikadde mu Uganda tebikyalimu naye omuntu n'agula motoka omutwalo gumu namugamba nti ate omusolo sasula emitwalo 2 bane olwo eggwanga likula oba liba ligwa bugwi James nkusanyusa okulaba badde wambulako nnyo Jameson musajja wange oyo tulwanye naye battle kuva ddanga tulwanira abaana bali mu nsi za Buwarabu ne Jameson nsanyusa okulaba webali kubaako nti toyinza kuddira omuntu aguze motoka omutwalo gumu ogwa dola omusolo n'asasula mitwalo 2 bannange olwanga liba likula ogenze ku kyeyo okubya ekyeyo okomawo ze n'essimu 5 ne bagamba essimu zino 5 olabika ozze kukola dduuka sasula omusolo ogw'essimu 5 mu famire yo mulimu abantu 5 bokka kubanga abantu abasuubira Mr. Update nti yagenda kuba kyeyo olina okubako akantu kobaleetera nogaa nti kangule zino essimu 5 nzitwalire abafamire yange bamanye nti Mr. Update tabaddeewo akomyewo atuleeteddeyo n'essimu bw'otuusako airport ne bagamba sasula omusolo gwa ssimu 5 era genda wali ku tebo ya URA kanu imagine bannange olwo eggwanga liba likula buli kimu ne mukijjako omusolo ate ne muddira abayindi abatalina yadde olusi n'amakulu ne mubawa tax holiday ne mumma abantu baffe tax holiday okimanyi nti mu Uganda tax holiday bagiwa ba foreign investors rather than local investors abantu baffe ba local investors bebandibadde basooka okubeera priority naye mu Uganda priority basooka kugiwa ba foreign investors nga ba local investors bakaaba eyo Uganda yo bweri yetunulira kala njeru ne ku airport wali mwe mujja mutuukewo omuntu ajjanga wa kala njeru muzungu bamufaako nnyo okusinga gwe Ugandani naye n'atemba zungu bwe tujja eno nayise wali ku airport ye Skipo nga bo tebaliiko nti obono wakala bweti oba wakala bweti nga babaweereza kyenkanyi ne airport ye Uganda gwe omudduka asobola okuzza mu layini ne bagamba genda wali sokoveeyo najje sokoveeyo abantu bayitewo ne banaye tujogeddwa bannaye ewaka ewaffe ku airport bakugamba Mr. Update sokoveeyo abantu bayitewo sebo gwe toli muntu abantu be bagamba bayitewo be bazungu songa ate bwe tujja eno bo bannaffe tebatubuula zina tuse ku airport Skipo ngolaba abasajja bakolako n'akamwenyu aba immigration bakkiriyalinga n'akamwenyu n'obawa empapula zo n'obanyonnyola ne bagamba welcome to Amsterdam ne Uganda welcome to Amsterdam baagala kubba kati bagenze ne bafuna bino nti olina okubeera n'olupapula simanyi olwa COVID bana ne bwaba ovudde eno nga bakugemye nga n'ekipapula ky'olina tekinaba ku expiringa bw'otuuka wali ku airport Entebbe nga bagamba basi eri ogirengera egenda kukutwala baddemu bakukebere buto
Chokanga n'ekipapula ky'olina tekinnaba ku expiringa kati waliwo yakutte contract eyo. Chobola basi bagireesawo ezo basi ze zandibadde zitambuza abantu baffe mu Kampala nga nejja mutabakwata bagireese ku kisaawe kya Nnyonyi Ntebe bakukabira walinga wakafuluma bwoti ne bagamba dda wali mu basi ingira basi ekutwale bakebere nga basi specifically tebali nti batwasa bulwadde wabula waliwo yakutte contract era n'aleeta ne basi eyo namba eri awo era bakusaba emitwalo 2 mwezi ekintu ekyandibadde ekyobwerere nawo bagamba nti banaye ekipapula kiikino ekipapula kiikino tekinaba ku expiringa kubanga bankebedde eggulo nga ninnya leero ekipapula kiikino kikyali valid nga bagamba ayo gye bakebedde tubeesiga naye nga gye bagamba gye bakedde gye bateesiga ova America ova UK ova Canada mbu Uganda mbu teyeesiga Canada oba yakebedde bulungi mbu Uganda teyeesiga Europe oba yakebedde bulungi mbu bo balina ebikebera mbu okusinga abe UK okusinga abe Canada okusinga abe America nange eggwanga laffe bana era Robert Kyagulanyi center manager ng'otununule kano kankaddemu ojja n'ekipapula nga kiri valid tekinaba ku expiringa sabo waliko airport ne bagamba nedda gyova tetwesiga America bakebedde batya mbutebesiga UK mbutebesiga nge ensi eyogera eri mu fourth world country naye nga baddira bazaala waba first world country mbubaleka bakukebedde tebyabadde bituufu kanu imagine ensi eri mu fourth world country evuganya ne Djibouti Yemeni fe Uganda tuvuganya na Djibouti Yemeni simanya zaani ezo ensezo eziri mbanamba lujega Uganda zevuganya nazo kakati munenga bagamba America tetujesiga teyakebedde bulungi ne UK yo tetujesiga bulungi ne waje over Mr. President Amsterdam neza nandiyo tetujesiga fe tulina ebyuma ebikebera okusinga abo no olumuna tunulira omukazi wendengana ne omukazi ono bannaye banenze mugenda kunzijemize bannange mbabulira mazima mbutebesiga eno gyova ensinga nga akugamba ali mu fourth world country gwali mu kugamba ekyo ava mu first world country gwali mu kugamba ekyo telupapula rozenalo tetulwesiga eri baza nokuba tebalina eddagala ettuufu liri Uganda tatake tujogeddwa bannange mu nsi yaffe bannange naye ekikutta obudde kijja kubuta mubeere bulungi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaali